Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamanya ni dogo zienzi alwaso. Na tira nga kumi umu program umana wecheyo. Wanene inu mu program inu wengendo kupanga nkutusizako ebi kuatagana necheyo. Wa embeda edimu kuja oku wecheyo. Ngina kupanga kulambika makupo goinzo yitira mu kupanga uja oku wecheyo. Edangize kuno kutangaza kumbeda edi kucheyo. Nja kupanga kutusako abana abinja ulo. Abali kucheyo bagezeko kubanga bakunyonyola mbeera kijibayitamu birungi she biri mu kujja okuba ekyeyo na bibiki wanono osobola okubanga otweyungako ku program ya feno oba osobola okubanga otusachingako ku YouTube channel amanya ne dobozi nkoyesa alwaso alwaso spelling eight rubali buzabuzo oba obasumbo wamu wabula otunula wansi awo oba gwe wina afunye ka clip kano otunula wansi awo erinyeri weriri alwaso. Ya, oboso bolo okujja ku YouTube channel no bango subscribinga tubenga tukutusako bulikade wente kayo notification yo mpya obabuli wente kayo update sempya oboso bolo kubanga ozifuna gwena mugana wangaliyo ngenda kubanga kutusako abantu abenja olo bagezeko kubanga bakunyonyola mbera chi eri mukujja okubecheyo birungi che biri mukujja okubecheyo mpozi na bibichi biri mukujja okubecheyo natera onakulwa lero zili nakuzomwezi abiri munana nzizo kubanga nkunyonyola kubikwatagana ne visit visa oba ne visas ezili eziyingiza wana abantu oba ne employment visa abantu kubakolera lunaku lwa leero ngina kuzomweza 28 government ya UAE oba government ya Dubai muno metu livingira bagudewo visit visa ezili ku arrival mpozi namwe abali inside visa zino emabega ko twali tuzigula za visit visa yali kudira mu 8 yali tambulia wakati wa dira monana no 10 mwe bibiri kisinzira agency webe kubide songa kusaba yakati visa ya zeyo ne linya yali kuwenda no 10 mwe bibiri yali kuwenda no 10 mwe bibiri kisinzira agent chiyo oba agency jo bero ko seza visa yujinjugira ko ebira ya mezi 3 eri outside the country singa ntobera oli wabweru wegwanga so ku muntu ali waneno visa eri inside nga tofuteganye na kufuluma eri ku 12 ne 12 mwe 2 atenga muri muri agency ezimwe zitunda ku 19 gwo muntu ali inside the country abadde tayina visa bago ba cancelinze ne batakutera mu visa zino eziri free oba visa za amnesty ne batajikuwa gwo ino sobola okubanga ojja n'ojifuna eyimiridde ku 19 mpaka ku 12 nagambye ki lwaki gamba bwenti nti eri ku 19 mpaka ku 10 oba ku 22 inti agency za njawulo nenga agency kyasinze okubanga esera visa teina okubanga esuka dia mu 12 wewe suseo atabo babira abayahudde nnyo nenga kusaba yakate imiride ku dia mu 19 mpaka ku 12 mu 2 visit visa emeze 3 so nga teoda ku visit visa emeze 3 efuluma egwanga oba eva wabweruwe egwanga lino tugeze ova Uganda visa ve Uganda kusaba yakate ku dia mu 2 mpozi no 10 wakati wo 10 12 yao no rinda kigiza kisinzira agent gobero koyeseza oba agency ya visa yobero koyeseza bulimu ina price yayo wabula kusinzira kunonyereza kwemba de mfunyeko okutintini au agency zuwira 10 au wakati wezi imiride zimiride ku rwenda rwenda mu 5 10 no 10 mpozi naba mu 12 ababa basedde nyo bwito visa we visa we imiride so nga teoda kubana fabagalo kutraveringa bano bamba Omani mba Saudi ayagadde okuyingira waneno kiri ize nyo kubanga ofuna visa ya wano ne tiketi ya wano mwe na baganda bange abali eyo abali Omani abali Saudi abali Qatar abali Jordan osobola okusala obusazi no sala ngo jabuzi Dubai oja direct Dubai kibabwe kiti njachi kunyonyola boyinzo chikola kiba kyetaagisa just passport copy yo n'akafaananyi passport copy yo n'akafaananyi ka passport photo kimanyi byenjogera ke byombi manyi babikusaba ngo ogenda okutraveling okujja owoli oba osobola okufuna obufunya akafaananyi ka passport photo ne passport copy yo ngeri kiria obisindikira agent oyo gobeera ofunye oba omuntu yena gobeera ofunye n'akwa applyingira visa jukira nkunyonyode ebbeeyi ya visa kweyimiridde akwa applyingira visa ngera omuntu gwaji applyingira nga aliwaka sote olita kulimba limanaja na gama ante you know ngeri yoli Saudi ngeri yoli Omani sisobola ku apply ngira sisobola ku apply mbo visa za mweziri ku bei ebei yemu ne yoyo ava e Uganda chiri ntikastwaba waweruwe gwanga lino ebei ebera yemu so gwe nali yo bo sobola kufuna visa yo
then omala okuba ng'ogifunye abasobola okugiku applyingira omala okuba ng'ogifunye ky'oba olina okuzzaako ku bookinga tiketi obookinga tiketi tobookinga tiketi ekutwala waka oma oyinza okwebuuza nti nyinza kikola ntya oyo yennyini agent aba yakubookingidde visa osobola omugamba nakubookingira tiketi tiketi eyo ebeera ekuma ku transit ye Dubai so si ku bantu ogenda kuyita obuyisi ogende Uganda oba kitegeera nga njogera ku bana abaana abava e Jordani abava e Saudi abava Omani abava mu bitundu ebyenjawulo ng'oyagadde okujja Dubai okuba ekyeyo oluusi oba toyagadde kudda waka kiyinza obutakwetaagisa genda kudda waka osobolera ddala obutasooka kudda waka n'oyita buyisi n'osala busazi n'oba ng'ojja waneeno gambye kikwetaagisa passport copy yo kutadde n'akafaananyi ka passport photo then ne sente za visa nomala nonoonya airline ogenda online nonoonya airline ki eva e Saudi airline ki eva Qatar eva ludda wano osooka okumanya price yaezo oyinza okuba nga tolina busobozi bugibookinga online osobola okukozesa omuntu oyo mwennyini yakubookingidde visa n'aba ng'akufunira ticket oba okitegeera budde bonna oba osobola okutravelinga butravelinzi n'oyingira waneeno kiri free era kyangu nnyo ekyokuba nga oyingira waneeno watali kutaataganyizibwa kwonna kiriza obagaana muganda wange osobolera ddala teri kitasoboka togamba nti kino sikisobola oba mbutufu tekisoboka ninakusooka kudda waka ate mali nsalinzire wano osobola okuvaawo w'oli n'oyingira buyingizi Dubai wabula amagezi genyinza okukuwa bifo ng'ebyo byonna tonaba birowoozaako gwe kujja nga weetegese jangu nga weetegese omanye owa gy'olagana ki ky'ogenda okukolayo kiteeke mu bwongo obwo nti wano at least w'embeera eriwo yakumeketa mberenge tewaliwo kulya mugaati manya n'eddoboozi nsigadde nze Alwaso ngenda kuba nga nkutuusaako amawulire ag'enjawulo oba nga nkuwa updates ez'enjawulo jjukira nga we nabasuubiza nti ngenda kuba mbaleeteranga abaana ab'enjawulo babe nga babakubannyonnyola embeera butyawo we bayisa ku kyeyo kuno so muganda wange osobola okubeera nga osubscribinga manya nabagambye nkozesa Alwaso ku YouTube ku Facebook ku Twitter yonna oba onsangayo just subscribe followinga sharinga obenga otufuna obenga ofuna updates eza buli lunaku butya Dubai bweyimiridde na butya ebitundu ebiriranye Dubai Abu Dhabi Shawja Ajumani butya bwe bayimiridde nabo njakubanga ngakuwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.